Kujebele je mkwasaganya nsubira muli bulungi nze waswa Emmanuel mbera okubanga kutusa ko buli kimcho nokugoberya wano kuyugana ne lifestyle mbera ko netuwezeganya tuliziganya ngabuli jjo bomanyi ebintu bwebina okubanga bibira onaku olwa lero njagala batuseke mbozi omwana omola Zahara Zahara inaku zino mu kitegere kimuliko si kirungi na dala kubye kusa ku mebada bidu ebyo bufumbo insults ezigena maso Aluina bagama disciplinary committee ya NBS TV ya Tula okulaba katiba discipline ngo mwana omwola Zahara toto bagumita Zahara na Rumasi ku nsonga ze ne mafenewe oli Don Solo ezokubanga baukana nga bagama nti ali mu kusula brandi kutaka tajikute bulungi era final resolution zizavuddeyo mu disciplinary committee ya banafa ba next media Zahara zetu mwana omwola Zahara na Rumasi bagumita Zahara toto alabi kanti ali suspended for quite some time kubanga asoka ni yesoti na netereza ye ne boyfriend uwa soka atereza ya bintu ye nebe chifani chabada afunye chibi public eye nga mfuru nga mutaka haba mkubaganya mfumbo asoke bada ingejwa chandoli ngamu asoka veo elacha no chavide uko Zahara ogena social media handles ze na posting ati munange agenda kumala some days and some weeks ngatari ku TV ya NBS agenda kuba sigara kuwa saganya project zili eza omo mwenyabo hee akaimbaka omo mwenyabo mkamanyi kali Can we dance together? Kumba menene. Naye mwana Zahara wakola akalango. Wale bintu byokukkiriza nti omuntu akoze ekintu. Naye akalango kama manyabo Zahara mwakakola nnyo. Okitegeera. Wale bintu byokukkiriza nti gundi yakikola ekyo kyo. So akalango kama manyabo wako simanyanga. Come we dance together kumba menene. Akalango kamanyi. kamanyi nnyo wanafa bimutinda. So yakambe agenda kusigala akalango keyakola. Then ine promotions za mumonyabo ezitambula Monday to Friday zibira ku NBS ne ku Bukedde langana kibagamba kululi I think this was nalibagamba nga disciplinary committee tulaga bannange omwana omuwala ono ne wankubadde ali mu mbeera eno anytime now nga gundi bwatugamba mwana mlenzane Fabrice Nadete anytime now bajja kumususpending ola brand ze nabasomere nyingi ezimwetolodde era ne mbagamba next media nga yo bwabera nga alimu ebibuuzi byalimu ebyokubeera ku makungudo bino byamanga byowulira NBS ekosebwa sanyuka eba ekosebwa next radio efuna obuzibu nalipost eba efuna obuzibu ne kampani zaabwe endala kubanga bagamba ogamba kanakolakola ku NBS automatic NBS mwezi embozi batekola ki ebatevaamu kebere MTN yennyini naye befuna obuki obuzibu naye ndoza MTN yamuleseemuko then aba next media tebo ne bamugamba giri omulamu osokotereze ekintu kino. So that is what is happening kusawa ya mwana mwala Zahara toto ali suspended katumusabire anabasetize ebintu bye ate anadda ekintu addemu akikwasaganya ekibere mulala.